program Zula Mazima no channel for Zula Mazima Express. Duma Lukakande, the unbelievable guy, the guy that your mama wondered about. The children to so called Derek. Edobozi lyafuddemuko. Edobozi lyafuddemuko. Yeah, yanabadde jinja yomanyi embaga ya Kyabazinga kati tuwuba. So tomorrow, not so? Yeah, tomorrow. Yeah. What day you umana gwe nabadde ngenza okulaba. Nereka abantu baloga. Simanyi lwaki eddaga. Mwana boy. Ana nga nebamu kwata kako kwagula bukwaguza akola biki tulabe nkwagulo zino. Zino. Zabadde njala boy. Njala z'omwana boy nga kazaliawo maino mwana omu mujjawe yamuloga naye nsaba kama Katonda nti wenaviiriddeyo nga buli kimu kitandisa okubeera obulungi amaje kazi abajini simanyi lwaki kasooke ntumireko jasa abantu aba Cairo Egypt lwaleero kantumireko aba Cairo Egypt abali mu Cairo Egypt bokaboka ddoboozi lyafudde ssebo nalikozeseza nyojo so Derek, olowooza lwaki eddogo lyeyongedde nnyo. Ekinneewuunyisizza nti eyabadde aloga omwana ono. Ebintu byo tukyabikolera mu private. Then tugenda bireeta mu kamera. Naye ekinneewuunyisizza mbu eyabadde aloga omwana ono nti munaddiini nnyo. Pastor aina nawo church ate baali baagalanako ne maama w'omwana ono kozi maama w'omwana ono namwandu kati pastor ono yapangisa ekuttaka lya namwandu ono n'azimbawo church but kati ndowooza pastor aina abakazi babiri pastor ate aina bameka babiri naye ndowooza yatuuka naye oba okwagala ofuna ettaka oba okweddiza ettaka nalowooza nomwana bwanaayita mu kukwana namwandu ajjafuna ndowooza bwe byagaana n'asalawo amulumye bikozi namwandu ye yakufuna omusajja wo omulala n'amuleetera ddala mu nnyumba ndowooza kyayisa bubi pasita ate omusajja oyo tasabira mu kyaki ya pasita asabira walala kati embeera betembu yatandikirawo lwaki onoona ibe waffe tasabira mu kyaki yaffe blablabla kati ebintu nebiranda okuva ku ekyo lwaki eddogo lyeyongedde nnyo Derek njogera mu bannayuganda mu Uganda lwa nsonga mwepangaalira sijja kwogera mu Amerika simanyi eddogo eriri mu Amerika oba mu Bungereza oba wa olowooza lwaki lyeyongedde nnyo ekisooka nyinza okugamba bwavu abaayo twatunuulira ayo mabega walusha zetwalaga nga 2-3 naye ngaoli yagamba ekijja kijje tebakyetaagisa ate bakyetaagisa ki ndiredde okusaddaaka ndiredde okukola kyonna kye ndaba okulaba nti nno nfunako nange ekigwira amagala eddiba nyinza okugamba nti bwavu banaawo abaye naye olaba nti ekonomi yaffe ogiraba nti kati abagagga bagagga nnyo abaavu ate baavu nnyo ddala nze ndowooza baavu no webuleeteddewo abantu okutandika okwenyigira mu bintu ng'ebyo simanya saddaaka mwana simanya mugyeko omutwe simanya nomulage afaanane bwati simanya wedi kati tulabanga ekyekyettaka ekyo pasito nalabika ettaka eryo alyagala era kituufu naye nga kyalina okukola ate nga olunamwanu tayagala kulimuwa kati nga kyalina okulizootingamu kyonna okulaba nga alumya namwandu ono oba ettaka oba namwa ayeta mwaveewo alimuwe nekyendaba ekirala omwana ono baamala omuloga kyendowooza pasito nagenda maliza nga aloza era ne namwandu era naye mulwadde era naye mulwadde essaawa zino yaŋŋabye omanyi Derek waliwo obulwadde obutuuka ne bukuluma n'ogwamu ensonyi era nze oli buli lwankubira essimu waliwo ebigambo oli nga bwaŋŋamba simuddamu nzijjako bujja essimu oli bwankubira essimu naŋŋamba omaro mbadde njagala onyambe nina akazibu kange wano katonotono oyo mujjako ozo nze owa obuzibu obutonotono simuyamba era sibikolako mba nina siina budde abantu gye bali abalina ebizibu ebya serious
Yalero njogera ndi mukaka because ndiboze lyafudde nyunga ndi mweze nsonga. Nacho kubiri Derrick. Oli wankubira simu. Nangamba nine bizibu ne simanyi bwe ntandika kugamba. Oyo abatannafuna tebinna mutuuka. Omuntu Derrick waliwo obadde lumuluma. Nabeera nga n'ensonyi talina. Ng'omukazi alumizibwa olubuto mu ddwaliro. Ntayinza n'okweyambula n'atambula bukunya. Ayinza n'okweyambula nga ne mutabani we waaliawo nga saweza obulumi bumusudde eddalu takyategeera. Nze erinnyo lyannumako nga ne mu siniya oba siniya 3 mu kisolo. Erinnyo lyannuma ekiro n'ensonsekamu nga nyinza osonsekamu obuntu ogunene bwe guti naye n'entuuka n'entambula mu compound y'essomero ekiro nga ndi bukunya. Naye nga bankubye empiso mu sikibe naye nga sin kwegamba nga ndi nga gudde eddalu. Kati waliwo obulumi obutuuka omukazi yatuuse Derrick nga ekikulukuto because aye ayina ekikulukuto naye kati ye because ye sawezo takiraba guno obuzibu ye tabulaba abula afoka asinze nnyo ku mwana we kuza ali mu kaaba ayina abaana bataano naye ye mwana ono mwana omulenzi ye mwana omukulu ate yaliwo ng'omusika tali bubi nnyo omukazi because omuntu wosooka sasagala nnyo okumudisikribira nnyo because bajja mutegeera nnyo naye omuntu wootuuka okubeera nga atlist oyinayo ekosta nga 2-3 oba toli bubi ennyumba osulamu nene naye omukazi asiiba akaaba omukazi yeepaadinga buli ssaawa because yalwala ekikulukuto pasito ono yamugamba ne bwakola atya tajja kuwona naye nze jjo nabadde ne meeting ne confrontinga mu alinga ddirira pasito oyo wewe ba junior pastor sibamanyi era twaluddewo nnyo nga tukaayana nze nabagambye tebanenya era navuddeyo nga tukkiriziganyiza tebakola ki tebanenya sigamba nti nno wagenda kubeera olutalo wakati wa Katonda ne ki naye bw'otuuka okukola ebintu ng'ebyo oba tokyagwana kuyitibwa pasita because pasita talina kuloga kikulukuto teriiyo pasita aloga kikulukuto teriiyo pasita aloga ddogo ekyo trust me or not yensiiba nkaayana Derrick nze kirungi nnyo abantu bampita omusamize nga bwe bayita waliwo n'omuwala omuggwe nakola naye vidiyo abantu balowooza ni mukazi wange ne bagenda ne batandika omugambanga mu inbox weesembereza omusamize oba otegedde kati nze kirungi nnyo bampita omusamize oba bampita omusawo omuganda nga bwe baagala naye omuntu eyeerimbika mu ddiini teriiyo ddiini ekugamba era wonakaananga nnyo ne pasita yiga nti teriiyo ddiini ekugamba mbubizzeeyo era nze sikolera mu ddiini waliwo ddiini ekugamba nti nno omuntu bw'akukola ekibi nawe kimuddiza era bino abantu be bakwotinga ne bagamba nti alikisa munne ekitala naye alifa kitala omanyi abantu bakwotinga ekyo era kyebakwotinga naye ekitala kyali kya Katonda kye bagamba nti ky'oyisa mu munno ne Katonda kyajja okukola ki okuyisaamu tebaategeeza mbu bw'okwata munno n'omusala n'ongaokosa ekitala nawe bajja kukutisa kitala era nze awo wempakanira ennyo n'eddiini y'obusiraamu ontegedde nti waliwo okubonereza okutta omuntu si kubonereza so eddogo lyeyongedde nnyo mu bannaddiini mu bannaki mu bantu bannayuganda era gwe munnayuganda yenna ali eyo ng'oli mulamu oyinza okuba nga toli munnayuganda naye ng'owulira olulimi olunnayuganda oba nga olina mukwano gwo ng'akuliraanye nga tawulira luganda naye nga munnayuganda mugambe essaawa yonna wakutesitinga ku ddogo because kati buli muntu yenna kati waali Derrick alowooza kuloga nfuna messages mu n'enkumi n'enkumi zonna ziri kukuki kuloga ntambula abamu shoze ezimu temuziraba abamumanyi n'okugamba simanyi wumaluka tetokyaleeta sho zirize waleetanga ezo zino sho baali baagala zikukumpisizaamu basirizeemu Derrick ajjukira bwe batusetinga paka eriye n'asala mukola sho bulungi nnyo
nebe ne mugi kola katika watu wakola ya mama alfa ne batuke kisera nga bo ne bafuna abapolisi ne babayitamu ne bajja ne batandiko gamba wayingiride dembe lyono oba otegera muzibu twafuna nyo mushimu ezito nti mugenda yo mukute mubazo kola show ne banonye kintu kye babakwatirako ne batandika walaze nju yange bano just bapangisa walaze mwe nju yange atoli najja kakati atola be nteje mwakutte wali mukubo nga mutambule yote yabadde yoyo ente yange nabadde sagale labike mu kamera kati nagenda okulaba nga banonya buli ango yonna okutulaba nga batulemesa zula mazima era singa tetwali bagezi singa zula mazima tekyali kumpewo ekyo mukimanye because bakola buli ekisoboka black maze nezifuka umalu mufere umalu mubiru umalu ya koze chino umalu katia ingi ndeba maseka umalu katia ingi ndeba pasta ate umalu ingi ndeba veta ate umalu uwe chobyo napyo naba vikoze katijowe na yogende kuseka umalu na wala kandagezo ukulaba walwe ya ngambia no umalu gweno linda echidako majia kusibagena obote na hika titemu inache mchaso wala kola nze umalu toi inache mchaso wala kunjo gira ko elanze siri nalu nakululiru agena sisa gana na difa ko oboli agenze mu tikitoko na kola viti na yogira ku tikitoko oba ku facebooku sacha ya gana kumanya because siri mu state echeguya ndogundi ya bagobele ziba ngobele mbubanzikiririze mbubo oba huli langa umalu mufere tomulaba toje jendi ze siku etaga because wotunula bo esime ngire seyo ninako kati saa wazi do ebukereddeko e message 10 kanana in fact is badenga message kanana atajukira baji wazili za vako naye bage ndo jiwa ngakuliko message almost omtwalo gumwa abantu abagalo baya kati gwe boja eri umalu no no tandiko comment walu na aba commenting au wansi ku YouTube umalu wazi no ngatomu manyira kumanya oyo gai yanziba ne sateza ngo mwaka mulamba nze byo tetufete tukweka messages tetulinga abalala abakweka comments nedda era fe tuba tubiraba ne sisobola na bisangula yo sisobola kati ebibyo nabyo nabye mukoze nze byo tebindia era oyo wandika era mwa abalala comments ezo mwetu mubadda mu you know sitamala bude boze mbanzira bawendese kana ngawo wakati ono ngani ya musindise neseka busese naye ebibyo nabyo nakasasiro Deriki abantu baloze bannaabwe mu watu musimu. Bannange buli wonna wonna gy'oli ng'otudde olwaleero. Saba nnyo. Ebyempi bwe tuyitiramu okusaba bwe tulowooza nti nate bandi tulidinze mu kkubo eggolokofu ate be kati be basinze okuyingira mu ddogo. Teriiyo kati bantu balogo mu Uganda nga bannaddiini. Be muyita bamaseeka. Ndi musilamu na ichi njagala nchogere buli wano buli musawo muganda yekuusa ku busilamu okimanye ekyo eddiini y'obusilamu yesingamu bamaseeka simanyi yesingamu bano baki simanyi yesingamu baki kizibu nnyo okuwuna fada asabira abantu naye basilamu bangi nnyo so eddogo liyitiridde bannange mwefeko mwetambule kino kyogera bulijjo eddogo liyitiridde ne bw'ogula paani ow'olukumi oli amunyiiza eddogo liyitiridde omuntu akuloga nga talina na kyabadde yatunuulidde omwana omulenzi engeri gye bamulogamu ng'omanyi okubeera n'o anyway enkuba ejja tugenda mu show ya leero omwana muwala ono naye ngabo mmanyi ensonga z'abakadama yali ayagala kuzza bbaawo erisho gye twabaddeko jjo gena tusooka tujimuting because waliwo ebipya ebikyajja tulwale tugenda mu fresh show waliwo omwana muwala ali eyo mbusimanyi yagenda ow'omusawo atambuse ayagala kuzza bbaawe nesiba mbagamba bannange teriiyo kyangu nze teriiyo kintu kyangu gye ndi Ngamba simanyi komyawo bba wange simanyi ngobera ono omusajja anveeko ngo biki biki ekyo kyangu nnyo simanyi ndwadde ebirwadde naye omukwano guno gw'okaga gw'omaliramu ssente mbuuza omusajja atalina kyakwongeraku lwaki tokonsentratinga ku kikyo n'ozimba obulamu omusajja omutofu ajja kujja otidde nkuba nende aba ntegedde nakogera edda kyamika kulengera 15 okay kamalirize tugenda mu show
omwalono kwati bwe yankubira essimu ng'agamba nti no seeka gye yagenda ate n'omusajja mukulu siraba flash kifaananyi kya kirya naye kino ekifaananyi kiri kiraga n'omusajja mukulu ali mu myaka 8 ate kati ye yamulogo omwalono kati asiiba alaba ebifaananyi bya pasta ng'amukozesa ngamugira abantu bano be mugendako babasiranyiza bankuba kye simanyi bannange njogedde emirundi emyaka gyonna kati ntuuka ekiseera sikyayina kipya kye njogera neripiti naye mbalabudde gwe bw'oba otudde eyo ofuna emitwalo gyo 8 ekyokugaana ogamba wumala okwatayo emitwalo gino 2 naye nkola obulamu bwange at least bw'olaba ng'emitwalo 2 minene nnyo kati oli naabwe aba ayingira obulamu bwo n'abuyingira just ng'eryenvu bwati ng'agenda kumenyaamenya nga ne bw'aba asindisa akadagala nga tekakosobola kukosa nkoko wekakukosa bizinesi z'abantu zigudde omwana omuwala ono bwati bw'alojja nga alumiriza seeka ono ow'ejjinja okuba nti nno kati ate yamusindikira ebijini ebyagobera ddala bbaawe ate kati naye bimukwata ekiro emikono gibeera gikankana bimuyuziza wansi odi eno ebimu tujja bimyutinga Derek koze ebigambo ebimu binene nnyo bimumyutujja bisalaasalamu naye ebintu bimukozesa ekiro bimugaziza wansi bimukozesa mu kabina ne mu bukyala abaana baseeka wono saawa yonna amuteekamu n'oguntu mu kamwa so katugenda mu audio omuwala bwati bwanyonyola Hello. Wandi? Nge vale ko sebo. Kale nyabo ne nge vale. Kale sebo. Kakati ya nsonga zanga zuri kwe ziti. Gwani mpoza. Gwali rumone. Gwani ya manjibu. Zune iga gahali. Naiga gahali yeti. Oli wakati. Ndi Saudi anko umaru. Nabado ngamba. Chali chi. Wajarumu nento sana mwami wange ni mugamba kangende nkole nento ambla nwezige na kukola mwami wei maka mwari kwa biri kumina kuzita uiri ba mwami wange nanzu kileze na ila na supporting gavuro wanji kuwa yansa iningira kubuli kimu nento ambla nwezige na kukola maka mwari kwa biri kumina mwenda kakati wenzi jana riko mwana nga mwaka bumuna mreka wafe Kakati yao. Oli muki. Wanji. Oli muki. Limuki. Limusoga, musoga. Ya, ati mpure njejo yogiramu. Limusoga. Kakati nenzuja, nenzuja ni nkola. Natambula mwezi gwali gwa kusatu. Ogwa kusatu, ogwa kuna, ogwa kutano, ogwa paka gwa msanzu, nga tukatagana na mwami wangi. Mwami wangi, kati nye mganda, ganda okole kiyo la viko kumwana. Kwa mwana mtu walanga mtu na mwana traveling kwa kusatu biri kumi na mwenda mwana wali wa mreka uwa na nina mreka uwa fwe kivanzare kusoka na yo mwami weno mwami weno kampala javira kakati mwezi uguwa msango guatu kani mwagamba gikendo uraveko kumwana na mwamba nja agenda Natuko atagana bulungi kakati nagenda bwe yagenda yatuka yo bulungi ewa mwe nabatalira ko yabatalira ko ewa fwe yagenda ne sika ewa mwana nga ne mama wange kakati bwe batu so ekiseera ekyo kuvaayo na bavaayo bulungi atabalekedde ko ya besente ya de kakati bwe yavaayo mwana n'alwala ne bankubira nasema ne mbagamba nti tata omwana yabadde ku sente agamba nenda teyatuwadde zenenga nemu kubira nasimu nemugamba tatapo ngitiwa tewaba wadde ko ku sente nangamba ye saba wadde sente nemugamba chichi mwami wange natabuka nayumba nnyo nangamba ngenda ku blockinga kuja na kusimu yange mwami yo namblocki nazo nemberawo biri kumi na mwenda yo netumumalako netukata biri abiri ngera ya blockinga nasalawo nnyo nga njagala tutuule twogere ku nsonga ezo zimalirize naagaana nembeerawo biri abiri mugumu mu mwezi gwali gwa kutaano ogwa mukaaga kakati mukwano gwange nangamba nemunyumizaako nangamba eyeriyo seeka seeka oyo asobola okola ki
okuyamba ko nokumyawo mamiwo kakati ne mugamba karo ali na ye Saudi ari Uganda yo muvubuka musajja muvubuka bamuyitani ari Uganda amuyita Dennis ye yajja kyo kubera mukwano gu mukwano gwange kuba already wapu kyalo mumanyi sikugamba ndio base mumanyi mumanyi tukuze na ye tukyo nanga mberiyo sheka sheko yo mumanyi asiga sabara kola chi kuyamba nakomyawo mwami wo ne mugamba kale kakati nagenda sheka sheko na mukwasa burundi nanga rafeka bamuyitani yanga maisheka Muhammad kabogoza Muhammad unga asangibwa kabogoza Muhammad asangibwa kuroe jinja yanga mbango vako neiro wa saidi yao simo mani na yoli mkwano kwangu ya mani kuwela ya agenda yo ngango vila kuvindu vina kuvindu vyo vinyeni kakati na yungu nyinyoro aha akumye wa mami wangi ngambuli robu fumbo wangi ugenda kakati isheka uramu nyolana agamba kare umami wagenda kuda leta zina ngalichansa vamuwa wangi ati jagalo nyinyonyole bulungi wayogeranga ne seka kana yogeranga naye ku simu yani ninga wabanga ansati esen yange eno ku WhatsApp nga ngo seka yakuwe namba ye nga nne namba ye era njibuli yo ne namba yo dina ngo mukubira direct ku WhatsApp nga kutukozesa WhatsApp nandi ngo mukubira nga bwo mukubide aha nga bwe nkukubidde nga tuogera tubimalizaawo ne mukwano gwange oli ng'anyambako n'agendayo nga waba nsabye sente engero nga sizirina nga mukwano gwange akwata ezize ng'amuwa kati gwe mukugendayo yakusaba ki ekyasooka yasooka n'asabye sente emitwalo gyali ebiri egy'okucekinga alabe nimuwa n'addamu n'asabye sente endala gyali emitwalo kumi opakuka nnyo sorry nkuchekingamu ndave echatwa romani kuchi okuchekingamu kusawa agenda kuda anti mpuliriza mkuchekingamu kusawa chi mkuchekingamu mituwa hili nasava manya gange na gomami wange nembi muwa nechifana ni change nechifana ni chomami wange nembi muwa kakati kwa akoma wo na ngamba omami wo nalavye nga alina na omukazi na ngamba na ye yedio vya ngenda okukola yedio genda okuyamba kukola ki omami wo kukoma wo haona asabaze galo nyinyonyole mpola mpola kale seven tegedde bwamala okucekinga yakugamba ki nti ebuzibu kiki yangamba omwami wange alina omukazi naye omukazi alina n'ebintu bye yakola namwana ngamba n'omwami wange ye kenyini naye alina n'ebintu bye yankola nga bwati bwagamba mbu yakukola bintu ki mwana n'ebirogologo byeyankola kati gwe omusawo bwakugamba nti omwami wange yakukola gwe tomubuuza yankola biki embulira ankoomala naye kati gwe omuntu bwakubuuza naye mubere muuko omuntu bwakugamba mwami wo alina bye yakukola gwe tomubuuzaako yankola biki by'olabye yeyo wangi kakati nze chova ngamba ndisheko na nina nechindu shiekola waita we miezi ebiri ngo mwami wange takomawo kakati nga ngamba naigaga lwaki wesibanyo ku musajja oyo nga ate nange ndi musajja nange ndaba ndi musajja tewali kintu kyona kyona kyensitasobola buli kimu kisobola nange ndi musajja
Ngamba sheko na vaya alina ekigendere rasi manyi. Kakati gwe seka yali akuweleza koko kifananyi kye omanyi bwafaanana. Omanyi bwafaanana kuba ebifaananyi bye biri ku gundi. Ku profile picture ye. Mhm, kati kiki ekyaddirira ekikulu obuuka kiki ekyaddirira bwamala okujja ku ssente. Ekyaddirira omwami wange yagendera ddala. Zwa nze nembeera gano ningi emikono ginuma. Sometimes jivira ginuma nge jimenyese. Wetiva ku mukono olwaleero enja ne kikwata ebigere. Wetiva mu kigere enja ne kikwata omukono. Olumu omukono gwazimba naye nga sigudde sikoze kinga gunuma nga gumenyese. Naye mukubira ye kenyini sheeka ne mugamba. Sheeka omukono nga gunuma. Nagamba gukuluma gwabadde ekinzi. Naye mugamba omukono gunuma gukka. Nangamba kale. Kankoleshi naavera awo n'ebintu byeyandagirira. Yangamba kwata katungulu kyomu oteeka mu mazzi oyiseeko gugenda kuterera. Nange kankoleshi kankusomere dua. Naye mugamba kale naye mbikola. Waitawe na kusatwa mkona negutereera. Na hiyo mwami wangi ya gendera daranga tada. Katigoto kwa mvu za kono wae wabiri wabikola na mwami te yakuma u. Na mgamba. Na gamba chi. Na gamba mwami mulete ndaba nangendo musajia. Katinga kuwa no mtu guwata manyi guwata kulaba angako. Tanda angako kupa nange simu manyi simu laba angako. Ni mesaji nzuri na mwono. Nga za audio nga ayogera oba nga za message just ya wandika nga ayogera agamba na igangwe kumide wukumira uvona nzendi na awe ujazi nsindikira kunze ulirize kati chee chadirira kakati chadirira zinana nendera wo netumara kwa mwakogo netuko atabiri aviri mwe viri kakati nendera kwa na walala wena genda wendambula Olina abaira kone byakola mami wange nakomawo kakati bwakomawo nanga ngendera mulala yali sheka ndiye nanga ah oyo yali sheka yali sheka nanga eh yali wachimansi naye si weno si weyo buganda weyo saidize yombali kakati omwami wange tova ngamba ndiye nanga ndera sino nje mirimu jange jachankarana nimugamba jachankarana ndi kuvadi na ngamba mwali mu COVID. COVID ya Uganda yaliyo bili aviri mugumu. Hata kikiwa kasera zinembala. Nga kikasera kina gendere wa sheka. Imirimu jwa mwami wango kuchangalana. Kakati netuvera otuva denga wetuli. Nguya kama umaka gunu. Mwezi gwali gwa kusatu. Tuva denga wetuli. Nenge zako kutambula galala. Nenge imirimu jiganye. Nga jiganye. Ngamba sikenda kwete wanya kazi le wa sheka. Ekona kwa shekona nane nchira vika ya manye mirimu jino kuwa kasira keko kena gende la yo nengende wa sheka kati wanzule wa sheko wa sheko unu sheko unu ee oyo kuhoyo ye kenyini msa joro wa ngambe hivyo ingamba kasira kano kena gende le wa sheka nengende wa sheka ni mugamba sheka nago mwami wange yakoma wona ye mirimu jaji angarana Sheka naza mnangama yakomawo kwanza yakomawo zinali zikemani ndio baya yali ankwana mu butufu ata walito kimani ndio yali yao kuuliza nali ndoboza anti asaga ni nayo mtu na atandiko kusindikira message hizo hizo nayo zo mukwano nga goloza asaga zinali kimani ndio baya asaga ngeri jali ndi musajja mukuru nyo nali sisobira ndi kitufu wale binagenda yo nga nine kigendererwa mhm kati wa mugama no mwami wange yakomawo na ye mirimu jacha kana na nanza mnangamba mwami wo yakomawo ne mugama inja yakomawo tukwatagana nangamba ninge goka kasa ne mugamba ye nagambe icho kirungi icho kirungi ne mugamba sheka ne nkoze ndi ndi mwami wange mirimu gwe manyi bye mirimu jo mwami wange gwe manyi ti wakola mwami wange nangamba sawe mugamba gwe manyi ti wakola mwami wange aha kuba akasera keko kena jirene huo akasera ya milimu kweja achi ankara nila ngabwende kwe mugamba na gamba kare atireta ya soka na gamba lete mitwale etano ndaviru wache ya milimu kweja achi ankara na neno ni sentezo ne muwa nazimu kwa mwezi gwari kwa musanvu mwaka guna katifu ya muwe sentezo
naje na ngamba na igaga umusajeho hariko rutwe berumule na sizo kubera ni sente ne mimi chohola baje mwita ko bise ni sente tezira munsawo chohola bane kumire mba mugoba amugamba kale ndikati solution yaje na ngamba leta sente mitwaro 14 tujya gurengibwa oya gamba gura na chechirala tugure ko nebirale bigendo okola njiwe zangenda zocha mwanazi agonga yuwe mumuga omuga kulukutenga agenda jari omugisa gwe gumodire agenda kutereera ni mugamba kare nembera o ninonya sende za kwa zinonya nazifuna mwezi gwari gwa munana nasede sende zinazifimika na wafo gaza wangiri ya kola chi yazimu tekerake ya mtekerake mitwaro kumi kakati wa mtekerake mitwaro kumi cheka okufobe wa mwa sende zo ya male wichi namba angatavira kusimu na kwa te yuku vili nga nenga mwege irira nyoni mkamba sheka mwami wangu ya gala vila atia kuzo mwami wangu ya mbili mbja changala na nicho kuri okuri mwega changa ateta li kusimu kusimu nga vila ku na yi nga tavikula mesiji zangi nga tazivikula nga nenga irira mu audio na yi nga tazidamu mu audio nga gamba ngina kudencha encha buli yeri ninda kwaligulo ninda ikiro ninda kumacha buli luna kuvwatyo kakati waira weeks bbiri nakomawo nasale njiwa ze nandaganga mgamazo kuzisala nangamba ezo sigande nakube bifana nyoba yali kube bifana ni ebyo byo nakube byo na mana nembisangula mu wano naira kuba kyalikeri omuntu jina zisindikira ko na mana nembisangula mu ngasasa njiwa ze gabbe na wanyo wana mbando vina vishu ya lingira kwa mwaviraba nda vinga vacha avirina kwa wakati nangamba guna mkolo gusoka guwebe na hili ndo guviri umasadia wagenda kutelera ni mbela wani mwagirira ni mwagirira ni mwagirira ya kwa walaba ya ngamba biri waziraba walaba ngaziri biri naziraba ngazi sase naziraba wakupa nazijamu minga naziraba kakati na ngamba kutomubuza nino omusajja aliyomu goya galo kola kenji webili zikola zikola chi nandi ya ngamba mbupeya ya zigula mitwaro kumi ya ngamba nari meta aga omusajja wangade mwa kore chofu laba naziku atasendi nenzi mwa mvurumi nga nyingi mitwaro kumi nenzi mwa teyada kusimu na mwege iliro kumaru mwezi mulamba sheka teyada kusimu yaandikira wabwati mubanga ni mugamba singa watagede ntugenda kunkolako wandi kwa meza wa sende dange ni ngenda awalala na mfuna mungu wa yandi nkoziko nazira na yomba ya yomba nyo na gamba na higwa mtu wa kugamba taulira na kugambi ndi murwade na kugamba sende zangu urude nazo ungambo tiyote uli murwade na mga ato urude nazo mikwalo kumi mkwalo kumi ena saazira zimara ayena nenga nasoka nemu we tanu gwe kumi jo yombera nga ze nyombera nari nzi yombera kuba nari si yomba nti lwa sente nyingi ni nari nyomba lwaki byali mukompisamu nga tankola ko ate nga kituufu akimanyi bao yeye yali akimanyi tino wagenda ke waseeka wakimugamba yali takimanyi nakimukweka nari tusobola akimugamba kakati sheka kwa malizo kusale njivwezo waita we na kuzali sato umami wange ya vavuvi kusima na agenda tadanga kwa njivuliena simanyi uvahariyati simanyi ngezeza kwa kumunonya na ya vavamu kubila simu masajia mkambu nyo kwa uwe ngami randi seko na nina nchi nruchi ya kola chitali chitofu yevyo nati katibu zivu chibu asigari lao njwa mbanga njwa vuzivu kwenina sagara kufira vufumbo kwange mwami wange mwagala anti katibu atonga ambe mikono jukuluma vichi yeye na uvulu adinavu mikono na jujinu manevi gire because oyogera ngo ukankana luwacho oyogera ukankana vote ngo mtu aise mwempeo olimukaba nende sigenda kaba anti mpuliro kaba kukaba siku vyo subulu kaba
Ngumie. Anti pulilo yogero okankana kiki yo isemu empewo. Oba oli mulwadde. Asu empewo mbadde mbadde njagala kaba kale naye. Ngumie kati. Chichi, kati omwami katulachi todda wa musawo oli ya kukolera ko no mugambo omwami yata yadamu na agenda. Ya dia gana nandayo na hivi agana. Wadaye ra gana. Nevigana viagani la dala. Kati ataseka ye mwako makuchi. Kandi shaka tu wako mao. Gani mwa gairi lakole kumusajia wangati. Lere emirimu. Ya gana. Na mwa gairi wakumare miezi yediri. Ya gana. Kati kuna lava anga ganye. Agamba avera busy. Avera busy nyo. Mm-hmm. Miezi yediri ngasuse ni sente za. Ngari ni sente za angi. Haonera vide mko kunjiwa ya ngamba noni ya majia aviri ngatetu wa bere na gomu uruma jakunda giri choga kuzisa hawezi yako mateya koma uo penalala angatako mie uo mlinze kuwikisibirizi gani taka agani ukoma wa madina inga frumia mna inga sura nagasa katika mbuzo oli musiji nimo saudi ama jiwa gajiawa Mwela na go mneno, mwela na go. Kati, mwagari mna. Kati wa mwarabu wa wakula wana maji. Mwunjui, waundu mwenye mwenye. Nagakweka kukwezi, andi nangi kina gamba muko. Na mnyombe sanyo kukundi ku audio za atavikula na kuvikula. Ni mgamba kakati ya maji gano, uvajani wagasanga mwa. Kwa ya gala kundi itira vizivu. Na maya nenga furumia nenga sula, kwa naringa kweka kukwezi. Mazima dala singomu, kati abakula giri devi ntunga vikole dogo. Uandiko zote ya mungu yomu warabu tola mambu mwere etere njizo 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 zijudechi katebio kukwa anavyo mwye ya koma wa kena ya koma wa kugamba mwa anize wenzira yorona ya anize anetege kede era anekumide halinga mumia keme kwa jaku mfereza kebi fana njibie mwulaveko halinga mumia keme masajia mkuru niyaka jiringo vansa anvao mkuru masajia mkuru msambu toyo gende mingi mama sili imba uwe rio na mlaji na chusindikirako nagamu msajia unakota kotono haigamu akwe kumi dachari ne mbuna masajia mkuru hee achane kumi kwa nageza hako kumuga madishika nchi ate mkazi wale msajia mfumbo lwanyonga na mwambe vyo vindekere vyo mkazi vindekere zema nchi ngendo kubikola kukukukia ngendo kukula because mwana nduwa kuya mba njaga la mazima wati mba nkubuza vivuzo vingi manye mboza wadamuko message yo na iraganti no seko mwade subyo jamu agala njaga lumbuli la mazima inajidamu mkusoka mkusoka na vidamu kuwa narisu sovira ntichari kuchitufu ah. Nari njimanyi ndia saga wa muda mungo mugamba kutufu na uo mwagala nga mugamba nga mugamba nti sheka nti kugenda kunteka wali no mkazi na azuramu na ngamba vizyo mkazi vindekiri tusigina kuteka yu mkazi wangi ni mugamba kugenda kunteka wanti gusovora kumkupe mbaga jinsi njagara mbaga na ngamba undavi nganzi mbaga jinsi tasovora kati mbuza njagala umanyi njagala tubele serious nza mbuza kisa agira mwifonga siri mkuseka obiga mbebe wabiogera nga chitufu obika kasa obango uzanyisa seka nza narimu uzanyisa kubana alisitavula kumuagala kwa nza ungechantwala yu yali msajia wangi msajia wangi nga muagala nashua msajia walio chilali entino tachia asobula kuma u gweno ya gano gamba kanedi neda anko huma ronda tachiri wechi tionzi narine subi njira wendiva nganzeyo nja kudayo buze wangova angove ni nganzeyo ewaka kwa msajia wange mwagara ya mbele la onyo o msajia yomu ina mwa bana wangeka kina chitufu kina mwana omu gwaura gwocha ya gala msajia wange mwagara bo wakoma wano no yongerezi ganyako nae ya kugamba butafumbi wanga
waka talina masajja talina mukazi waka kasiza kuchimbu talina talina kari yari yafuna yu waka omu ya ngamba yafuna yu waka omu kazi na hizi ya mwleta waka ya genda maka gaha mukazi mukazi mba ngamba mukazi mkuru mkuru muko na mwandu oba na cheyombe kende sila wika anye na cheyombe kende ya kwa mukazi yomba kora na yu mukazi yafumba huo mere atebo bakubavugira wa motoka kala mkazi ya la savi ngemele katenga gwali redo kufumba nena choyombe kende ya ngamba kama agara wabula ya genda yukorati kwa ugoma yoko kwa ugome mei kama agara ila ya ngamba ya vayu ya mreka kwa ugome mkua ya liye tonya nasibi yo mbu ngamba vwati goma zayo mbu wala bomba zayo bangachi ngenda weza miaka itano lansonga yu ya msajja wangi kenyeni luwati luwati kwa lansonga msajja wu muta kwa hata gana yari ya jawe nkola gana katikuwa mumi yake itane jotewe pichanga ku nda sivu hata ne piche nani ni mochi yumba anti kakati na yenga ye katikuwa suvi natino mumi yake itane jo wali ya kwe kumi da kulinze mumi yake itano Zola, ova ya neku mido vata neku mido msajia wange mwaga kata vera nga mulamu ndiwe doku vera na ye evi siga leo evi siga na kunono zolo nsonga na mule kao ni noni emirimu kati sante zozo okula umu wako ova sante ania zitelika sante zinarimu mkusoka na mwa wako kujanituwa la atanu juka kakati ya uweyeche angira sante zosiga na wafe elaba ankole demu ya vintu biyangi kati ya mirimu je wanga jacha nkana na bobanga mbao mwagala lwaki to amua yoku sente no mugambo wa iyongera mu mirimu je bakozikorera mu mirimu je kino na kino ye yali plan yange bo yali akomyeko naye kati sasa na yava ku kusema kuba tuli tutesezanga tuli tugenda kugura plot no niye na yana niyo tukufuna plot tufuna okubera wena ndi badenzi na abana bange yo ba ya ndifunye yo mkaze mlele ya ndiva deye bari nenga nzendi waka na haba na vangi haba na boba nika kati ya vako sendo zangi ya zinde kira harimu anomu nifu vile okuzako nika kati ya vako semu plani ya jiyua sendo zangi ya zikankwata sendo zangi ufune mproti wanawe na haba mfunye mu kakati gulo wacho msajia tomweso nyuwa gweno no pange vintu bio no koma uo walibanga wali oli musanga botabwa banga taliwo toli musanga ngo marumuti mangate gukiriza kimate gukiriza atendera muko na shiri na yo chinu mereza ikigamba ndiseko ngate ndo ateko kubango beke muddo se kiri kunze ngaseka oyinzo kubanga nna na kintu cyakora cyo kiyateka wo nolokwa yali akukwana Ayo nzo kubanga nina na ichindo shia teka u kati ni vinde tele vizi kati kwa muli bikuluma bikuluma vizi ichindo shia na chingu hatu wa mkono negunu ma ngoo gumenyese ngoo gumenyese kakati ulari wa chingu hatu wa mkono waita wonga na kubiri na shida kuchigiri nera ni shigiri na chiru ma na chiru ma na chiru ma uwa chiru denyo evira wiki emu ewe biata ndiko genze waseka nga genze waseka na inga nariburu onji nga sirina vizivu yate ito wachigamba koko seka na mugamba kuluri yeryo mkono rugwazi imba katungulu chumu yeryo daga mkono rugwazi imba nga tse wali kitu chana chambade ni mugamba anji ati katungulu chumu katungulu chumu yeryo daga labuli omwali manyi sisi si tewali majiki gwe yakola au yukon tegedi kandu ya gamba mba nina nevidale erivi yakola angasa mera kutuwa kwa ya kufunira seka tobi mugamba kona agende wa seka na mwenye nyola nara wa sekiru mba karibu ya mugamba na ngamba agenda kubira sheka karibu ya ngamba agenda kubira sheka waita wiki emu na vaku simu kusimu ya vaku kufi na gendo kudamu kuhuliza
ngambuza buza kuna ngamba mbusi moye yafua bofi iya ngamba yali agenda amukubira tadanga kusima nijevuli yena uye mkwano gu mkwano gu angi ate bao ye taina banganda taina achivo sobolo kosa okumunonya avalina na ye sosobola kubinyo nyola familia ya masajja mbintu mbintu ngeve sikimu jena nonya ngamba okubabu okunonya ali mkwano gu angi okugamba no wae bao angali yeyo chiche cha mtu kakesimu ngate cha aliko Mamu nonya nkubira wana mwanina kuba mwanina yetu ogera kakati mwanina wageza wako kumukubira simu mbo mkambwe angamba ati msaja anga mkambwe na iwa mkolaji ni mkamba na yesu ingate wali chintu na china mkola msaja ati wali chintu chuna china mkola ya wako viku simu ya na mkubira suku inishoti wetu wako mama msaja wangi kata tina gozibu yetu wako mamu kozechi ngate tu yombi ambita na beautiful ya vigambo vitu wako mako ya vabu viku simu mbwati tu na agenda na yembo mkambwe familia ye mwani na ngambo msajanga mkambwe wa mkolachi kuwa ni yesterday wano ya mkubide simu na yera kieche mwichi ya ngambia na ngamba hivya mchira vikavi wangu ngamba na mkolachi kwa gamba ya vaku simu na mwani ya zikanya burungi burungi nyo na yeze ngamba guli seko kumalo kusale njiwa ziri na akola vyakola umusaji okwe kuva kusimu vati chua na agenda mga tuwa gereza ganya burungi kati uchimanyi ntika tigua wego vera bao mafutufu kugende wa sheka kati mzeka mbuze kwe duwa choyo umuita seka kwe chichi cha ye chali chimufula seka ye ya kugamba mwye seka mwye ngamba kati wa mwye kujia kwa sente nga meka si ndazi jukila kuwe banga dene liseo banga liseo mbazo zine za juzi zazo zina mwa mtu alijali kumineta juzi bono ugenda kuwe mirimu kati nzo bata ya balansi ya mbeche mbiona sande nsaba unyambe uba sheko ya nane chintu chia kola atiristi msajja wanga atirire yako wama woni jendi ne mirimu na jo nange ntirire mbulamu wange kari hoja kupeza kechufana nicho ye kari sema ne chabao ndeni hoja kupeza kune bibia seko tulave ne odie nungu ya kukamba na mga kuagala tulave kati kari sema ni yanzisa singa chike la kumajanga chitufu seka kuagala bibia serious wache tibu otuwala saka simuagala angu umalu simuagala atilisi ngindi waka nentula atakukula kumuagala msajja mkuru atakuyo mgundi msawu wachinansi simuagala msawu wachinansi to muagala kakala bawa anje msawu wachinansi to muagala bawa chichiche ya kore nyo mze simuagala msawu wachinansi simuagala kuna bawa yantu sako vina uwe viti lwaki nasi ukachisa ya loko na msajja omulala mpulira msajja wange nga gwenjagala oba ensonga msajja oyambererawo nnyo yambererawo yakubererawo atya nangoba ku bintu bino ebyokujeena kati ku lwaki tomuwanga yakuteeramu ssente ye yanteekeramu ssente kyovulaba ni mukulwanisa tudde wamu kati ku lwaki tomuwanga yoko ku ssente kubanga yakuteeramu gulwaki towakira ku macya nowa kandi era olaba anko umaru bwenali naakalinya era namuwaako emitwalo ataano kuba wedde yansaba nga driving permit ngeweddeko nangamba mpaayo emitwalo ataano neemuwa kakati nali naakamuweza sente ate kati neyeekyanga sente zange anaazifuna atya tasobola kuzifuna kandi wakira ku macya naazirya tekiinuma nnyo olwedde nze nkozeeko byenkolako mba njagala tezite naye tubeereku ko nekyetukolako nga tuli babiri bwe tugenda okubeera tetulina wakubeera akayumba katono yadde tetupangisa
Kati wachanga nuli omukazi na mwandu oli na chio mikende na yae inabi ya okole. Oye mkati mbako kusizi ya mwagu ulita stole achari wana chio mikende avera yu. Ya mwamba ya vayo. Ya vayo. Kubavu inalina tambla mwako karika mkambi na genda kaa walala. Ya vayo. Ya mwamba ya vayo. Kakati ni sista wena yu. Wena yu gendeko na ye ya mwambi. Mkazi ya teko kuba talimu. Na hizi na nsonga andala, nsonga za mwenpanzi. Na hizi na yaka ya zingu ulibi. Katibawa kwa liku WhatsApp. Kwa ya mata, isu mjaina kia WhatsApp. WhatsApp kwa kati ya mazeo, wa mazenga wike mu, taliku. Na semba yu kumdekira kwa mesejinga kumina mnana. Nyinga meseji zange na tazivikula. Mada mazimi ya ziviri, matavikula meseji zangu kufavu kusimu. Yufako, ya. Mwuri wa mutima kukuruma chilavu lavu. Gumba, hantu magumba na yusi nina chakula. Ngumie. He. Hantu kwa kuzira na azira na umana. Azira na azira na umana na ye. Kataya gara kumanya. Wakona kini? Mwabanga azira na azira na umana na ye. Kataya gara kumanya. Okay, kati singa tuchizula ntino seka ilani ya kola. Mba njagala atristi, uwewe vanga wale ikisintu ikisovulo kufane lisa seko yu. Kumasiga genka abe, na ya kabe muko. Naeza wachila yukoli mtu wa basao? Si nyo. Si mtu wa basao, na ya wakufantishi, umami wangu kwa yechanga. Mkwanu wangu kwa kuntu wa haleyo. Anji nogeta kukunatua uwe mbali. Kari na leba ngu mami wangeta kwa mama, nina mba kangezwe kwa walana. Ngu mami yaka jijinga jikenda wile tana, na inga nakageza haku wa ntuwa mirundi yeviri. Uwe mbali ee ya kugamba kukwala kinaji? Uwe mbali ee ya ngamba mumusaja nino mkazi. Rule rengo mumusaja wangenga tana vakuta. Kwa nino mkazi kaka kuna wabera kawa ni mbiva kola. Na koma uo. Na ira ya ruwa uo ya ruwa uo. Ya kusara chinachi kulono sana hii ya saba sende ya gamba lete sende tungule ye nkoko ni mwa ya kusara ifana nini ya kugamba ya kula vichi ya saba ifana nini change nicho mwami wange bielivi ya saba na manya na kusara nkoko. Ananga wasao. Bievio. Eno, so konsini kilete tulaweja kubu ulache tugendo kukula. Kauli? Kare sa. Na hito nda mkabila muami, tulawe. Kabila senti. Kare sa. Kauli? Kare sa, mbunde kumbushi. Kare niyako. Mbunde niyanzusa. Okay, ngabwa ulido mwalo ya nyanyola, ayogeddeko ku audio za seka, ngagamba seka, musinga amugamba, o amugamba chino, amugamba chiri, obategedde. So, zinoze zimu ku audio zi, eza seka, ziya musindikira, ngamugamba nange ni musajja, totawana kunonya bya basajja, bwati, bwa seka, ye bwa nyanyola. Ee, kakati nayigaga, namazoke bira mu mwami wo. Omwami wo aliko kibayita ekiiso. Echi sorobe yanga lutwe olukulemesa okubantu kweyongerayo mu bulamu nti osobola okukola ekintu omuntu kye yali akoze ate gwe nikikugaana n'okola emirimu nga tosasulwa n'okolera abantu nga bagenda mu maaso olumu ne bakuwa ssente ez'okuyita buyisi mu ki mu ngalo kati omwami wo aliko kibayita ekiiso n'olwekyo mu bumpimpi tugenda kufunayo enjiibwa tugenda kufuna enjiibwa izijja kuwa pe yanga bidi enjuba zino tugenda kuzookya bookya bwe tumala okuzookya tukwate vweri tugenda diyomu mu mazzi nga gannyanja omukisa gwe gukulukute kagukomawo gyali mu maaso awo naye nja kuba kugamba ebintu byoteekeddwa omugaba byateekeddwa okukola eyo tusobola okuba nga tusimuula katugenda kunoonyayo kemitawo gijja kuba 14
Njiwa zino tuzigula ni tutugantuge ekyo kutuga tutujja kirabako naye ekyokuzookya n'okuzigula wano byonna byonna ojja kubiraba nevvu n'ebigenda okuddakawo byonna byonna. Kati olinawo ku omuntu omulabagana omwogezagana naye oba tulinawo Abaganda balina olugero olugamba nti teweesunganga kyotanalaba ate gw'olabyeko ye mwana kyogamba nze nsobola okulemererwa okujja okukyala nsobolera dda ddala bulungi singa omukisa gubaawo. Nayiga kajooli osiibyo kya nnyabo njebaleka ejyaleero bamugamba ki ensonga zange zirowoozezaako naagambyeko eggulu oba okyali mukubuzibwa buzibu ensonga ezo zirowoozeeko ng'omuntu omukulu alina kyayagala n'okusalawo tusobole okulaba nga tulaba ki ekiddako inshaallah. Nange era mbadde sinakugamba Nayigaga nti opakuke era nakugambye okirowoozeeko omanyi ensonga z'omukwano zeetaaga abantu babiri nga balabyeko nti oli mukulu ozaddeko oyagaddeko onfuna bulungi nange ndi mukulu nina abaana onfuna bulungi mugenda mu kintu nga mukyogeddeko mukikkaanyizaako mukiteesezzaako kino kinaatambula bwe kiti ki kijja kutambula bwe kiti kuba gw'omukwano ng'omukwano ogujja gwokka ebiyibira mu mukwano byo byonna byonna byangu naye ng'egyo mugenda okutambuzaamu obulamu ng'oggyeeko omukwano kino kikulu nnyo kyekisinga okulema abantu abasinga obungi nti omukwano munne omusisinkanye mwebase naye mukoze buli kimu naye ki ekiddako nga mumaze okwebaka naye awo wasinga okubeera challenges eziremesa obufumbo oba enkolagana n'enkwatagana y'abantu okuba nga batambula beeyongera mu maaso ebyo ebiddako nti gundi tayagala kino gundi alya mmere bwiti gundi ali bwati eyo yensonga esinga obukulu nfuna bulungi naye nga kirowoozeeko tunoonya abasajja nga bwenduwana eno ennyabo njagala ompeerezeeko n'ebifaananyi byo nkulabeko insha allah. Nze nkuwulire genda kudda obutasukka n'ewiiki bwesuuka eno tejja kusooka wiiki eyijja ejja kuba ekumyewo obulungi nnyo nga bw'ojyagala kasita tuba nga tusobola okunyumyanyumyamukko ojja kulaba nga ekomawo ati nange mbadde mbuuza nti awo mukola mutya byakwegumya bwegumya mpaka lw'olidde eno kajja kuba tekazibye tekirina tabu nze njja kuba nkulindiridde nzigusa kino ekintu ekyasembayo kyenakusuubiza ennyabo naye omuntu wakugamba ekintu owulirizanga n'okwekyo kyaba akugambye ensonga yo n'ekizito enagitegeera ekyagaana okudda e Uganda twakuba tuli musajja tewalimu musajja gwe ogenda kubeera naye naye nange ndi musajja tunoonyanoonya basajja bbali nga nange wendi ndi musajja puroguraamu zino nga tumaliriza ezimu ziba nga bw'owulidde odiyo eyo twagala nnyo ebintu owangamba ebirimu komedi ebirimu oluta ebirimu ki naye ezimu ku odiyo zezembaleetera zibeeramu ebyokuyiga bingi nze nabagamba eno kyano si yakatemba sireetako bano simanyi biki ate abaagali bagaba obuyambi ate kati mu Uganda muno tali akuwa sente za bwereere nga talina mwafunira ekyo kyonkyo kubulira mu Uganda buli ne bw'oliyimirira ku tivi ne bw'oliyimirira ku radio ne omugagga n'akugamba ndeetera omwana oyo mumusomese omugagga n'akugamba ngenda kuyamba ngenda kuwa 2,000 wallahi ya mungu
sigamba nnemesa abantu kuyamba, sigamba mbu njogera abayina kyabala. Abagagga tebayamba buli omu. Wabula asooka kulaba muntu oyo alaajana n'amukubamu ekifaananyi n'alaba emikisa gye giyimiridde gitya. N'alaba omuntu ono alina potential ki agenda okuyamba ng'alina kyabala. Era nkukakasa ne bw'aba akutta 5,000 n'agikuwa. Wallahi billahi tallahi. Wiza okukafuna ky'ozi kosaamu. Sirimu kusiga mutima omubi mu bantu, njagala munfune bulungi. Era ndi wano njagala Derek enkuba esooke mukube. Kati akola. Yanzeleti. Na ye, nzaja njagala zagala kwa njagala tumalilize. Chemba de maliliza ngamba Derek, sina mtu gwe ndi mukulumba. Sina gwe njogerako. Wabula kye njagala mutegere bana Uganda, mwagala nnyo ebintu eby'obwerere. Mu Uganda mulimu abasawo, mulimu bamaseeka, mulimu bannaddiini nga basipootinga abantu. Ekyo kyo ngenda kujja mbakolere show namba nga mbabubulira. Sente yaleeta obuzibu obwavu Derek nga bw'ayogedde. Tuyina bannamawulire, tuyina abantu ku social media, tuyina baki? Abantu ng'oba oli munnamawulire oba si munnamawulire oba ng'ali ku social media oba nga muntu nga agent nga bw'owulira ababeeyita simanyi ba agent ba Illuminati nga bafere kwebali. Sina muntu gwe njogerako, saagala musalemu mugambe omali yayogedde ku gundi yayogedde ku gundi sirina. Wabula nze njogera generally nga nange neetaddemu. Buli lw'okaaba ekizibu gwe sooka otuule wansi weetunuulire ogambe Umaruka kande amaze ebbanga ng'agaba sente, amaze ebbanga ng'agaba emwanyi, amaze ebbanga ng'agaba ebitiyo. Naye bano amaze ebbanga ng'asomesa abaana, amaze ebbanga ng'ayamba bamulekwa, amaze ebbanga ng'agenda mu byalo. Naye abantu bano bonna bayambye nga tetulabangayooko babiri basatu abajja nga batugamba ono yansomesa okuva buto paka bukulu kati nafuuka engineer. Tuyina abantu nga basipootinga nga balaba nti omwana ono ajja ayina ajja kubeera n'emikisa. Omwana ono abamu ajja gy'oli ng'ayina emikisa gyo gy'ayagala okujjako, akuwa 2,000 n'akutwalako emikisa gyo. Gwe n'obeera nga ne bw'oba okola sente 2,000 ago ge yakuwamu okola bizinesi ate nga sente ziddawuwe, nga ye ne bw'aba atudde asobola funa obukadde 2 because emikisa gye yabba wali ku bantu nga ne bw'akwata ku kasubi bwe kati kavaamu sente. Naye nga gwe 2,000 gye yakuwa okola okuva ku macha paka olw'eggulu ozikola naye ezizo teziwera. Amagoba ago togafuna nga zidda w'oli. Forgotten my country, sina gwe njogeddeko, njogedde obubi kiki nsonyiwe, naye ate sijja kukoma kwogera mazima. Muli baddembe okubala kamayiringa, muli baddembe okwogera kyona. Naye ze bantu tomaluka kandi the unbelievable guy, tuwadde ne Mutesa kola Derek, tujja tutandikirawo omulundi oguddako. Oluddako Derek, tujja bawaayo show. Kiba kiri? Nga tusomesa ku bintu ebyo. Manyi kijja kuleeta obukyayi, manyi kijja kuleeta empalana, manyi kijja kuleeta blackmail, naye tetulina kyakkola. Fogona my country, love you so much. Olina kyagala okwogera? Sitole kyenna kuzina. Derek okoze. Nze mulwadde. Nedda ge mazima, okiraba nawe wewulira ng'okoze? Sikoze. Okoze, lwaki t-shirt eno nje ngiraba? Ewadde. Kati tekyakukutta akabuto kate ke kasongodde, onywa amalwa? Naye simanyi bintu byange biri wabisalamu. Tasala banga abantu bakomenti. Okozeemu? Ndi mulwadde amagulu gano. Kiki? Amagulu? Omulwadde amagulu gano lwalotya? Simanyi naye gannuma. Okay, katugenderawo tugenda singana ate omulundi oguddako. Amina gyali? Aisha? Amina gyali. Gyali? Akuwa ku sente? Gyali. Akuwa ku sente? Mpaayo abayagadde. Aba yagadde nakwayo 5 naye nga gyali. Era ali Saudi Arabia? Itasuka. Lwazi. Wa Saudi Arabia mumanyi? Itasuka 5. Simumanyi. Era lwali kuwa 10,000 Derek za nkubulira. Omwana wa Saudi Arabia bwakuwa 10,000 jitegeke jiberewo. Saudi Arabia? Saudi Arabia?
ekumi hey. Jitegeke jibero duwazi ajja kukubira nga isa inakubiri mm-hmm. Akugambe sete zilize nakuwa hey. Ucha zilina nchi nabu ngabaya zikuwa kuzidia hey. Na adila ataka te mama ya lwande mfunirayo kumi na etani kwa Naya yake umaro wana mkola chi. Hey. Yeah. Muza muisa ubi. Au muisa ubi. Ata mpanga pusenti. Aja kuwa. Ampe yo, ampe sirike. Amaloko mawe Uganda. Ako mawa? One year to come. Ana ako sanga? Ni yingi da kufa. Hey, tukenda. Dada Muganda wa sokola deri kwenye utamu. Zatu kena singa natu na kuludako. Even in my country, I will love you so much. Bye bye. Bye.